amanya nze Helena nanje gosebo tumula nganye banga nene owange naye nga wendi simanyi lwacho bade tondaba kimanye bibulu bibuwa tumule olina kanso kutunyo nina konsati ku theater la Bonita nga 8 November najise the best of Helena nanje go concert mwengendo kuimbira nyimba zange zonna ze natandikira ko kuyimba mabega paka kuzennina olwa lero egwenda kuba mukolo gwa manyi gwa red carpet bugenda kuba mukolo gwennyini nge mukolo gwe kibera esebo akati twagale tumanye ekintu kinene ekyokutegeka concert inda soji bademwe banga dene nakaongeza kona kulwa lero liwano ne kubera kwa mwanangwala sitabuwa nato ulido chako ngo muchala omuja kukwagira muchala muna kaongeza bale of course mpulira bulungi okusoka byonna mpulira bulungi okuwagira muchala munange ekyokubiri lwaki muwagira she has a story to tell kati eyo story ye enkwatako ne ngamba tumusupportinge kubanga alwanye olutalo ayina olutalo lwalwanye olundi etera okupeyinga attention gyali mbadde nteekwa okujja mbeerewo abayimbi abakyala nga tetubalambye bangi kujja kuwagira mukyalo nga nsanzeewo bangi wano kase ayimbye Sophie Gombya Namatovu tebabadde bangi abo obadde oyagala ga bameka bonabona abakyala bali mu industry nseno mwatu mbadde ndabyenga abangi mbadde simanyi nti batona abo kasokatunyonera ekintu kino preparations zita rehaso zogenda zikoleranga wakati enteekateeka zonna nnungi nnyo kubanga ngenda kuyimba live rehaso zibyonna mbikolera ku Labonita wembikolera njagala omanyize njagala nnyo music omulungi nkuze ntendekebwa music omulungi era gwe njagala okuyimbira abantu obala nze simala gayimba yimba bwe mba nga sina kye ngamba abantu siyimba ne bwe kiba kitegeeza myaka ebiri nga sirese luyimba njagala nnyo ekintu ekirungi ekiri perfect music ali perfect nze gwe nzikiririzamu nga Helena kyovala benyimba zange nze siyimba luyimba nti lwa mwaka guno luweddeko anze ezo sizirina era ndoozi oziwulidde awo zifulumye sinza okuba ziwezeza n'emyaka ayakagenda myaka 10 temunoba bakyala emyaka egyo yeo gwe zitandika ziba zitandika soyinza okugamba lwafulumya enkya ate bakulaga bakyagenda nazo mumaaso kati nze muziki wange mutegeka nga wakubeerawo bbanga lyonna so si bino omwezi guno nina kaliwa kanfulumyayo akanampisa mu mwezi aa tenina ennyimba oba nkugamba entya myaka na myaka ng'olya jjanga lwayagala okusasulira nsasulira luyimba olwo naye nga zimaze n'emyaka 10 kati nze muziki wange bwati abaana abawala abasinga bafunye okusomozebwa kwa maanyi nnyo okujja mu industry nnyo nnyo wakati bw'oba weeyo abaana bakole batya okutuuka ku kikyotuuseko sawa nange kennyini mbadde nga bbo era bwe nnali ntandika nina bingi bye nnakola ki bye nnalaba ebibeera mu music nze byesikiririzaamu nze nzikiriza kola ky'osobola kolako ky'okola ki ky'osobola paka lw'onoolwana olutalo naye bw'oyitiriza okwagala ebintu obikole ku sipiidi ate gwe tolina busobozi ate gw'oyagala buli kimu okikole nga kyangu ogenda kumaliriza okoza ebintu ebitasaana weeyonoone olw'okuba gw'oyagala erinnya likwate mangu likwate mangu naye oyise mu biki for God's sake music si bwe bulamu bw'ensi eno bwonna bwonna nti bwe bugwerayo tulina ebirala ebyokwogera nga tuvudde ku music naye gw'onoogasibwaki oyimba ennyimba zikwate emyaka ebiri kunoonye nga n'ebyakutuukako tebisoboka bakwate empola ate Katonda gwe yagamba nti ajja kuyimba ayimba teri ayinza muyimirira mu kkubo ne bw'oba tolina ssente bakwate empola kye mbasaba ababere nga beeyisa mu nneeyisa ey'obuvunaanyizibwa music tategeeza nti beera musege olw'okuba gw'oli muyimbi ofuuke ekintu ekitategerekeka osobola okuyimba ate n'osigala nga n'ekitiibwa mwatta okiyina ensonga ezo oziraba okusooka byonna nze njagalanye abafumba ababeera awamu okitegedde era nze nga Helena nali njagala nnyo basigale waki basigale babiri kubanga bayina n'abaana nandyagadde nnyo omwana akule nga waka waliwo maama waliwo naani naye bwe naseetegereze nnyo ne ŋŋamba
byenatumbya ne binsobera ne ngamba naye omuwala agamba bamuleka wano ebbanga lyonna ne neebuuza kati omuntu we baba mulesaawo ebbanga lyonna yakola eki kate kubanga nasooka ne ngayiyo omuwala n'alekawo omuleyo omule naye ate nagenda okumanya nga tebakkaanya na bulungi omulenzi n'asiibula ki omuwala ne mmalirizanga ebintu ebyo ndowooza mbawagidde buli omu ndowooza wakati toyinza bw'oyinza ga muwala oyo abeere mu nnyumba okumala emyaka ng'alyo kiba tekisoboka otomatikali aba ayina okukola ki kati ate nali nnumirirwa nnyo oluusi n'omulenzi n'ate n'ebimu byenagenza okulaba nga baateesa bulungi n'amusiibula bulungi ne ŋŋamba te kakati bino entalo nkyazaagaza ki bali bakkaanya bulungi so nandyagadde babeere wamu naye bwe kiba tekisoboka kale katubasabire buli omu atereere oli omuwala gy'alaze mukama amusaasira amuwereyo omukisa ate n'omulenzi musabira addemu afune amaka amalala ate nago ganywere gatambule bulungi ate bombi bayigire ku bikoze eki ku bibaddewo ayatuwumbawumba bakakasa bali awo ku musaata mukulu musaata omuwa obubaka ki obusembayo bannange ntuuse ne kwoyo maisitera nnyo okwogera bigambo bingi kati abadde ki mpozi ye anti yavaayo n'ayogera ebigambo ebya kale nabiraba okay okusooka byonna omwami oyo mumanyi ng'omuntu omwogezi ayogera bayizaawo ate nze oluusi mugoberera ne byabaayogedde binsesa kugamba n'enseka mumanyinga omwogezi ate oba entateyina kubanga bw'abeera ku mukolo mumanya muyina okukola ki okuseka so muntu mwogezi nze sijja kulimba emikolo egisinga obungi kwabeera ye muntu ali free ayogera byakola ki kyendowooza nti ne ku guno yabadde agezaako okwogera ku entateyininga nga bulijjo tuseke naye ekigambo ndoosa nekikola ki ekiyitawo ate kiruma kuba oli bw'aba yafiirwa ate n'okwesa ekigambo ekyo nti genda owase wadde kale teyayogera linnya naye otomatikali kyali kiraganga gwe bakola ki abasinga gwe bagambakabaasa ekamukyuse olulimi nze mumanyi ng'omwogezi entateyina ku mikolo gyonna naye nze mmanye ekigambo kyamukola ki ate nga kiruma kyaluma oli naye nze mbadde ndowooza asobola omumwetondera tewali muntu atakola tewaffe twetondera n'abaana nyinza okuba omwana wange awo ng'obusungu bumemmala n'ensenge ejjamu ne ngaa naye omanyi oba nyanguye emuyita ne mugamba naye awo ndowooza oba nyanguye okukuba sonyiwaamu awo oyaba ne mulimba yaawe ekintu so kati ŋŋamba kyamuwabako naye kiruma naye asobola okwetonda nga munnange nkolaki ekyo ne kigwa kubanga oli kimuluma wanno yafiirwa nnyina emyaka ameka myaka ebizibu byayiseemu awo yeka yabikola ki yabimanyi nze mbadde ŋŋamba bakimalirize nga boogerezeganya bannanga abawagizi bange mwenna mwenna gye muli mbakunga mujje ku konsati ŋenda obayimbira ennyimba zange zonna okuva eri gye natandikira ate mbadde nteesa bwe nti mulimu abalina bamaama baabwe tebatera batwala awutu batyambweyo wabeerayo biki naye konsati yange enkulayirira ye konsati egy'okugwa nga tolabyemu bitakola ki omuntu alina maama wamuleete omuntu alina taata wamuleete kubanga konsati egenda kuba yakitiibwa yabuvunaanyizibwa gulinga mukolo kuliko ne red kapeti tugenda kutimbanga mbaga abawagizi bange ngena nabbaga bula so omukolo gwa buvunaanyizibwa nnyo ku thiata la bonita nga 8 novemba mujje mbayimbira ennyimba zange zonna.